Emotoke sabada abantu netako mu kompi ne bala ya Los Angeles ekawempe ya chikacha Toyota Ipsum namba UN 55W achika ebantu banobadde bagenda mbala kuzika ono mufuna awe yafudde emotoke ne badde eva ku bala eranga bagibadde mu bande banga badde batamide akabenyeka nakakudde okusaa 11 nga bukya nga kigambibwa dereva emotoke na aliko omuntu kwasoso okutomera ekawempe ku stage watakisi bamutomeredde wali mu junction ekawempe kati super custom ngeduka nga kigikoba kati watu bade kugobe ngeno tuchirima ne sali dao we sali dao ne rumba wano nekwa neba ega wano bali sa igeni nasalo mrundi kumuna watu kuba kati we community gera nga kuba bavuga nye kiduka abata midje omtaso ape watu kidde nga police tena toka abula nga abantu batanso okobe ebintu mu motoka okuli radio ne bilala iranga baji bademu bo wadde mazemo musulo banenyeza wa dereva basime motoka enene bali wolugudo atenga waliwa makona aba aya batu yambe tebadde mu parking ga motoka gabe kitufu mwana buli kisera bali taga motoka ga parking ga kukubo nyo mtu yandi wonye obesha ina alternative motoka za aya ze causing accident ono kawempe bazije kukubo afuna pa agure parking afuna waziteka ze score accident ziri mu kona alvan ma police yetu sene jawa mulambo nikutwalwa mu dwali ya kule mulago chokanga omukwalumizidwa police tem tutte kirete da bantu okuyomba wachi bale ko mulwadde akosedwa lwatu walo mufu ali mfupa mwagala mwe police yetuyambe ekoshito chimama magezi akulire bikwekweto ko police kawempe James Asiko agamye ndi bagenda kula chone chisoboko kula bange mwendo kenene ndije bakulugodo aza muzimana ke spaki bafaki ndije kugera pale banyibizo Ebyonga biri bityo abayizi abasomesa n'abazadde kusomera Serwanga Lwanga Kalangala bakeredde mu kiyongobero oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okufa kw'abadde akulira essomero eryo okyalole Pitek ng'afiidde mu ddwaliro lye Kalangala abamu kwe yatogeddeko nabo bategeezezza nti Headmaster waabwe yabadde mugonvugonvu naye ng'azose kukola mirimu gye okugenda mu ddwaliro gye bazuulidde nti sukaali ne puresha byabadde birinnye waliwo kitegeeza ali okusayininga ng'empapula yaisayininga ayo kufira mulimo kitegeeza nti abadde ayagala omulimo gw'ennyo naye tusaba mukama mw'ekyomulo ekyemirembe era tugenda musubwa kyokka abamu basabye gavumenti etandika okulowooza ku basomesa mu bizinga olw'obugo bye bakoleramu nga ne bwe balwala kiba kizibu okufuna eddwaliro ngaabadde apulaninga kugenda Kampala for referral tinsaba ku gavumenti nti era omukozi abakolera mu Kalangala babe nga bamulowoozaako nnyo basimye emirimu gyakoledde ebizinga naddala okutumbula ebyenjigiriza Godfrey Katongole ne Kajubi Twahika Kironde bye bakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.